Nairobi buli munasi baba de dole bitano ara benja aita mwene mbela ochuila Japani ekintu ekiwamma ndagala olabe nga tukibunya mu ggwanga lyona kubanga ati mantonzi atugamba tetulina kye tufunye nabaddeko tz buli munasi bamuwadde nusu mmeka asula bwerere. Why live in Sri Lanka? Africa, I can go to Sri Lanka because you are 20 Canada coins.